Lindirira ku ABS Television. Lindirira program buli gwanga nebyalyo wano ku ABS Television buli wa Sunday sawa 3 okutuuka 4 ezokumacha tosubwa. Abasi nembuzi basibira bwerere ndabasema timba kikwabanga abali abangi nsigadde bwomunze ndabasema timba kikwabanga kweriva kuno ndisenga kwa kaggo ndabasabisanga kikwabanga oluddu nkyawo oli kyawa n'abaana ndabasema timba kikwabanga alijja emisana alisanga mu ddiiro olungalungolodde kikwabanga alijja emisana alisanga mu ddiiro olungalungolodde kikwabanga ojuddu nkyawo oli kyawa n'abaana ndabasema timba kikwabanga Juddo nkyawo oli kyawa n'abaana sema timba kikwabanga kale nno hey. Baali abasajja baali babiri sema timba hey. Ne kikwabanga baali balumisanga nnyo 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 mbazi baliwo ku mulembe ki baali omulembe wa Ssekabaka Kamaanya Bali basajja basse wankambo Ssekiboobo ekyaggwe yali Ssekiboobo mu biseera ebyo Otyo ngoyo Ssekiboobo atwala kyaggwe nayo wange kiki ekyaleeta luyimbo olwe okubeera nga lukyaka nnyo byannaku byali byannaku bizibu bambi bagenda mu lutabaalo ne babattira embuzi ng'omutabaazi agenda kusituka otyo bagenda obasitula bagende ku lutabaalo otyo Ne babattira embuzi basajja bato ne babagamba bannange temugenda njala naye jukira oluganda kulya olugenda terudda ne babagamba temugenda njala twakiri ku mbuzi eno buli omwayo kyekaalye era ne olwokuba abantu baali babaagala nnyo bwe batyo ne bagamba tetujja kulya omugabe asitudde ate omugabe kasitaasi kula asitudde tewaba kwebulankanya ngo owenda lya lamusa abangi tewaba nawakwadde okutunula eruyi n'eruyi kubanga jukira omugoba amagaamaga yagobye eryato ku mayinja n'abasajja bali nabo bwe batyo webaakola ki we baali kaakati ne bagamba tetujja kulya otyo ennyama y'embuzi ne bagireka kakati atengerekeka bonga besunga genda ku lutabaalo kwe kwava kakati olwagira bambi bagenda mu lutabaalo basajja batu ne babattirayo yalimu okufa ne babattirayo bonna kuba baagamba ano nga tusitula embuzi tulijirya amadda ng'olutabaalo olukomyewo anti ndiga ya madda agalya kakati bonna abantu baanakuwala bonna abaaliwo baanakuwala bambi abasajja abo ne babayimba mukono oluyimba olwo olugamba nti abaasiba embuzi baasibira bwerere ndabasema timba kikwabanga abaali abangi nsigadde bwomunze ndabasema timba kikwabanga endiva kuno ndisenga kwa kaggo oyo bweza tusanga kikwabanga luddo nkyawo oli kyawa n'abaana ndabasema timba kikwabanga bambi abasajja bwe batyo olw'okwekubagiza ne babajjamu oluyimba olwo